Okay, tuli ku Uganda lifestyle. Labagamba guno mwaka gwa bachala era abachala bichebana akola tujja kuchiba laganga. Abachala guno mwaka basobodo kola ebintu ebyendola. Ebyenjawulo byetukiriza mbutufu tebachanyomebwa bakoze ebintu bingi. Byotasobola kuyisa mu maaso. Omu ku bachala tali nyo ku music scene naye amanyikiddwa mu kuyimba ennyimba nadelezo ku mikolo. Ye mchala Helena Nanjego. Abere nyoko mikolo jemba kwa kwanjula manyo mchalo yomu kwa singo kwa tunize mikolo hizo. Tatila kuhimba bifuru no muri na ye kuchaye mikolo ya soba. Ono, ye mchala wumu kuru kubaita Paul Saka. Paul Saka, muandisi wa nyimba. Na dali za masomero mwensi ngo mumanyira composer. Ya composing nyimba za Budo Secondary. Nuhuza Budo Secondary. Na masomero manja amalaga King's College. Agawandi kide nyimba mpitirivu nyo ngabu uchulida. Ate musomesa. Yebawe, ebya ddala ebitali bya kusaga. Bano bambi basobodde okwekolamu omulimu Nanjego, ennyumba gye mulaba eyo ye, makaage gabo bukadde na bukadde bwa nsimbi, gasobodde okulabika nti ateekako guno omwaka. Ne galabika bulungi, abakyala guno omwaka beegasse ku listi. Mu butuufu yeegasse ku listi z'abali ababede, Bashiba, ndoza ne Rema Kwali, Bastabu Wanatolo, abasobodde okubako kye beekolera guno omwaka. Guno mwaka bade challenge ya maji na dalili faba sajja. Wabakazi watu lazebi akabi. Katema sajja wa imbi. Teri nyomu imbi ya lazi nyomba ya guno mwaka. Ili yawe kanga. Na ye, checho sofa, makaga huyo mchala gemula bako. Marunji dala, matiri bona genjini. Mwe bade nyaba chala, mwe kubile mbugalo kuru echo. Okubanga musobodo, okubako chemukula. Chigata, itofali dine kugwanga ya fe. Chakabi, chakabi dala nyonga bochulila. Nkola ne biva organic kujesko beauty center. Tujanja babantu jangu goena ema kuita jangu Jesco Beauty Center Dr. Senjobe Richard akoleko bulwadde bonna osinzira tuma omuntu onobya gadagala ya oda lija kutukako.